Thank you so much, welcome. My name is the one, the king himself. I was chilling like a king bee here on Celeb Jazz and on BTM TV Lovely Life. Obanta ndikirewa omuchalo na inaka yemba kyasembi okunyimbira, which was really beautiful and very nice. Kesigenda genamu however much omuntu kuyayimba naye personally aina a lot of chaos nalinga bachi yayimba nange, but tugenda genderawo. How are you, the beautiful Bettina? I'm okay, darling. Jobulide. Jembulide. Mwetulia yo COVID ya tuvuziza. I had to do social distancing because of COVID issues. Yes. Ate nechara neunya. Your costume today is not black like all other artists watch. No. It's black. I had black and I had this. Itwa dene costume biribiri. Katanikira wani ya kwambaza? Nze kenyini, nze. Ndabe chinyumira ni nchambali. You have a sound voice that everyone loves. Uchikuru otya, right in the camera. Esibwa cha mukama nange simanyi. Katonda ye yampe doboozi lino. Era ekisaakye anteekako n'ekisaakye abantu ne bali agala. So many people didn't know muno you were that talented that you can even act mu video ne maulana. Munai director ali humble nokwatagana no muntu ali stable. Munai director cha yatugamba ngo kola nga chetukola nga twagala tujeyo amakulu ga video go luyimba. Ai na kwe unyanyo, you acted very well. Really? Thank you. So tena ni ajira te yoluyimba. Yoluyimba. Oluyimba. Oluyimba nze nalete kirowozo. Ne ngamba ngasaga ne ngamba rain tujye tukole yakayimba ngasaga naye ne bagule kirozo cyange ne maulana ne tukakola ben ne banonyo muandisi na tuwandikira ne tuyimba soko mbe makapera mama shiti masheri soko ngwe mukapera kaza personal I love it mpa makapera just katononyo really yes cuz katika nkafunera ivo kusingali bemba dempuri ya kuvidia It's time for revising. Come on, you won't sing a target. My baby love to the buffet. Could play it over, could do it. Never bug of your salawana, salawana. Never one is a fuck of baby of Engano. Is this sure that you're seeing someone? Could it be a fork of Engano? Was it dedicated to anyone? Gaba Wagizbank. Mwayigako no si kuyigako bawagizi bange bambi banga ba omukwano ogwe bandaga gwego gwennyine. How is mommy and daddy? They are fine. Bali burundi tunakula mu kalulu njagenda oja kundaba kati awe nyine nyine nyine. Bettina, so many men out there who bibleza you're too beautiful, you're too fashionable. Is there someone behind you ngo mwami? No. Taliyo. Totuli ya ke mikolo nga tetumanyi. Kalirwa chinjibali yako. Mbani ino kujiba gamba ne mujimanya. Mikwana balungi. Njia kuba gamba nga ntusiza. Nge omuntu wange nga tutusiza. Njia kuba gamba. Ntiruluna kumulindu wa reru. So you're not searching, you're not searched, you're not engaged, you're just alone. Yes. Nchali ndaka sera. Kalikanso kenzi ruse ntambu zebino. Wenala banti. Chachisera. Tugende ku luyimba luno batute. Feel wajifunye otyo kubanga oli part of it. Najifunye kubanga nange ndi muyimbi. Atenge mbere tunyigira wamu. Sigama tenyiga bamu nabamu abamu ne baleka. Fene tunyigira wamu. Embera ya COVID yajja, yes. Tujimanyi COVID wali mugwanga. Na ye embere tunyize nnyo. Ate muzee abamu yabata. Nibatandika okukola n'abawa amateeka kati nga mu kikuubo ababooda booda n'abawa amateeka naffe tumusaba atute tukole atuwa amateeka tujja gagoberera. You look too beautiful ne okay healthy omuntu ogamba amuno embeere kunyizeemu gwe embeere kunyizeemu ngeri ki mukwano kisa kya Katonda kyekituyamba ate sobola kujja wano nga seesize kazigo nti olw'okuba njagala kulaga abantu nti ndi bubi nnyo. Segera ne bwoba wasuze enjalo kera kumacha nonaba kumaso ne wesiga ekizigo n'otambula mukubo ate ng'otaddeko ne ka smile toyina kulaga nnyonyo. Yes, tuli mu buzibu naye toyina kubeera awo ngo okitegeera naye nga obuzibu tubulimu kubanga tewali mmere tewali school fees abaana bazeeyo aba P7 candidate classes bazeeyo abazadde tebalina ssente za kubatwala ku ssomero ekyokulya waka tewali okitegeera ebintu bwe bityo muntu olwala n'obeera yeeyo
nga abamu abamu lwa butayogera ntibalwala nalwala nabera yeyo mugendo kumulabanga eh mugendo mulabanga yachuka nimugamba iwo bati nakugamba nalwalo kitegeera aho wenyine nyine soko twemwa kapera of your verse ke wayimbye mu luyimba runo eh my verse nagamenti Betina na mukasa kansabe esala ya feulirwe bayimbi tutebwe tudemu tujoge because music is life wo awatali music tetuba nabulamu okitegeera nubwo omuntu omu yandoweza muno engeri gye muyimba mu mufuna sente nyingi ne timandi badenga mukaba nnyo can't you invest that money je mufuna mu other businesses tetuganye ne bwo ina sente nyingi Mumbere nunga we yatukuba kuva mu mwezi ogwokusatu okutuusa kati sichi wanti nabaali batereka obusente bakyabulina Betina omuntu ayinza oluza abayimbi abayimbi muli ba mululu are you guys greedy Lwaki kino mwagalo yimbira abantu nababa badde mu mbeera ye munamwe gye mubadde toroza muno maybe mwali badde musokane mubalinda ne barikavalinga kati bo abali mu kikuba abatunda ngate babalinze aba boda boda bonga te babalinze segeza nti guno mulimu gwaffe gwe mulimu okuyimba mulimu nze ewange mulimu ne banange mulimu sigamba nti it's a by the way nti akalimu kange kawo naye guno mulimu gwange wenzije chokulya ngabwe yata aba boda boda na baked nti guli mulimu gwawe baje chokulya nafe muno mukuyimba mwetujja nti wajja kuba wanku bidesi munangamba Betina nino mukolo gwange jango kolechi onyimbire naye bwanga ina abantu batono era jja kumpa sente ngateziwera nemererwa kugenda yo Okitegeye. Ozachi government ekyaganya okutaba yimbi ngama bayimbi gwe mundooza roza church kyabademesezo okubata. Anti ya nze bwendooza ndooza nti Museveni president weganga amanyi nti abayimbi bajja gana gondera amateeka. Naye tujja gondera amateeka. Bajja gana gondera amateeka bayingiza abantu bangi. Nze njagala tourist sinjagala nsaba tourist. Agambe nti abayimbi muyingi botegeke ndongo. Oba wona wayimbide wabewa abantu bwe bati omuwendo bwe guti mwambale maski munabe mungalo ate social distance abirewo tujja bigoberera tata yo elkakuta mu 7 president wa fowe gwanga tujja bigoberera tata tusabye tusabye tetulagira tata tata tetulagira tusabye busabi tusabye busabi bambi tukusaba tuli bubi totulaba wano kwambala yeso engoye zo ewakaje ziri tetwazi sura tuzirina naye tuli bubi tata tuli bubi tukusabye tukwegayiride tuli bubi tetulina chakulya school fees nze ndabirira abantu bange nze nga Betina ndabirira abantu bange akasente nkajja wankajja mu kuyimba naye bwe mba sikafunya abantu bange tebabeera bulungi Tata, kijja kuswaza kijja tukola bubi ngafa abaana abawala nga tuli ku kkubo obanga tuli eyo omusajja nga ngambye ampa omutwalo gumu muwo omubiri gwange olw'okuba njagala kufuna kyakulya tata tuyambe tuwebuuse kimala tukusaba busabi president malize ne verse ne chorus y'oluyimba luno nga tumalirize Betina na mukasa kansabe esala ya feulirwe abayimbi tutebwe Tudemu tujoge Museveni tata president wegwanga music is life tetucha inabulamu kubanga music tetucha mulina tweyanzanya tweyanze gebato wadde muyimbi Betina na mukasa kasubire sala yawe jakube ulirwa ate sala yawe jakube tuka elibuli omugwe chetagisa manya ndoboza the one the king himself nkola ne Sir Lawrence ku camera always catch you later